aba lungi abalabi b'emikutu yaffe gino nate mbaniriza nnyo mu pulogulaamu yaffe ey'olunaku olwaleero wetubeerera n'ebirowoozo bye tuwaayo eri eggwanga bwe twasalawo ne twegatta ne tugamba nti basiniya katuwe eggwanga ne bannayuganda n'abantu abala mu nsi yonna ennaku bbiri mu wiiki ne tusalawo tuwawe olwokuna n'olunaku olw'omukaaga nga tukubaganya ebirowoozo ku nsonga ez'enjawulo mwebale nnyo mwe mwenna abatulaba mwebale nnyo mwe mwenna abawa comments ez'enjawulo mwebale nnyo abasiima ate n'abatasiima nammwe mujja kugenda mu mpiikinga mpolampola tukimanyi nti mu kiraasi mujja gituulamu ate ebigezo era mujja kubiyita kale tetuyinza kubagambako ne tugamba nti tumweyongere mulabe osanga ate munaafuna ekyokuyiga mu pulogulaamu zaffe zino n'olunaku olwaleero nkyazizza era ku pano yaffe omukulu Gideon Tugume muzzukulu wa Andrea Gakyaro okuva eri emijeera Kakuru Town Council Ntunga mu district yatudde dda nkyazizza omuzirango omukulu Dean Savwa Lubowa naye yatudde dda era ng'oyo TV 10 Nelia Sekiranda oliyongera TV 10 Sekiranda Sarongo Sarongo TV 10 nkyazizza the investigator omukulu Stanley Ndawula bwe tulira ku Stanley Ndawula zanze jukiza kitaawe ate na nempulira essanyu kubanga taata we yatuwanga akacyayi nga tuzze ate navugako ne kusukuuta manyi nyina sukuuta njijjukira njijjukira nga atadde wano mu maaso nga jajja amutadde mabega kati nze nagenda nga nkutta amayembe kale bwe nkulaba nkulabira mu kifaananyi ekyo kyakunyo akacyayi tokyakanywa kati nze bwe nkakuwosaba kalondo Kalondo sinza kanywa. Kamuremye. Kalondo kanema. Kalekera gacha. Kali kolike. Natuka kunywa kalondo. Ndi kunye boye yebwe munde kenye nwera kalondo. Abatulaba abarungi basibwe ne banyabo njagala kubara musako nti mwasuze mutya musibye mutya. Mwebale je mutusa kwengalo munsi yonna. Mwebale nakutwagala mutwagadde abamu kale mutukubya kubyemu nacho ne tukisima. Mu mbeera ezo naye ffe tujja kgenda mu maaso njagala kulamusa ttiimu gyendi nayo wano nali manye nti nze mukulu gye bali okujjako Robinson yansingako n'abala nabo se baze baneegaana ne Stanley yaneegaana juzi Ndugo oyo yaneegaana n'agaana tonsinga myaka ati ekyo nakyo ne kibeeraawo naye nga ye Sarongo ansinga bwa Sarongo ati nze mukulu we ono ye katampita baaba okupanda enondo zanzali ko wano mwenaye n'okubayita baaba So norwecho banaffe mwena mwena solo bya ne bindeta ma ne kakati go ero tuyisiza kale naffe natero kuita baba mwe bigambo ngo wanda mwana wa kitana adi bananga abali ku kamera njagala kubebaza nti mwe bale kujja mwe bale kubanga mukwata bulungi nyo ba producer nabalala mwena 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 njagala kubala musako eranze wendo muwejere kuveri ngabo babagambye ndi wano kwa kuno nsinzira ku mutara Ssaabasajja ku mutara wali gayazaawe na mavunde era kwembeerera ddala awo wengenda okusinziira semasinziira nyingira olwokaano lwa 2026 Kyaddondo East mwe nambala musiza mukama w'omukisanga bwe muwuliriza mukulu Ssaava boza kubatulaba abatulaba mwe nambaniriza nnyo era mbeebaza okuba nti mugoberera gye mbadde eyo nno waliwo abantu abaatandise waliwo omukyala ali Bungereza oba muyita Norway buli lwakusatu ampereza message ekiro enkya tubalinze ku pano yabatakensa tubalinze mugende infact yamenye ne gundi endala awo zagambize twayiseeko emisinde abamu ne batandika n'okuleeta amannya mu gundi kati simanyi batandise Twitter Newsroom Navigators simanyi tuzze basiniya veteran biki bigambo bingi bye batandise Twitter naye kye tuyinza okubagumya kiri kimu nti we are here to serve and the main role is to make the to make sure anti egwanga tulitunuza mu ango gye lirina okutunulamu nga teririiko kubuta butanyizi bwoba kukola nsonga ndala zonna nja kwebaza bonna mikwano gyaffe abasinzira mu diaspora okugoberera show zaffe zino ze tukola naddala eno kati n'ey'olwomukaaga gye baatandise okubanga banyumirwa era ne betuyisizaamu eggaali nga bo bagamba kuba bagamba tubayisaamu eggaali tubasaba nabo beetereeze kubanga bw'oba oteredde bunwayini bulungi tewayinza kubaawo kizibu kyonna kiyinza tuleetera kwogerako kubaffe omulimu gwaffe tuli ba watchdogs abatunuulira ensobi ezo eziriwo ne tuziraba bwe zirina okufaanana bwe zirina ozitunuuliza
abagoberere emikutu gyonna mbeebaza nnyo abawa subscribe nze abakoze buli ekyetaagisa kyonna okulaba nti Kwezi Media Gakyalo Investigator ne TV 10 ziyimirira kuba tuyimiridde musala z'abantu bangi abakero tusabire encya neggulo tube bulungi langi yatumirako ne mwami nazo oyo atutumiddeko atwagaliza okubeerawo nti bazzukulu ba Mutesasira wetuli nnyo ate nga tuli bakwata nga babatasaaga tukomyewo nati kale mukulu Stanley Sebo Stanley Ndugu Ndawula nga bulijjo the investigator as usual the gun that fire for the one for hire signs of wear kuna mmwe manyi nti kuliko waliwo waliyeri ajikomyawo naye ajikutisa kuliko kikoti nga poti naye nga o kamera naye nga ajizi nga ajizi bana ekyamazima tubaagala nnyo kubanga nammwe read the mood muzirabirawo tubana tuzze okubaweereza ebiri ebyaffe ebirala olumu tubeera stressed nga tuli kubudde newe tujja wano tububuulire addala emirembe tuzze mu programu yaffe programu y'abantu programu gye mwasaba nga mulinga abasaaga naye ate mpola mpola negena nga ekwata akati ekitwewuunyisa ati nno nti Dean Lubo wasaaba tatera ne ttiimu ye abaana bakwata sumbuusa bbiri bbiri ettiimu ya yina ttiimu y'abavubuka abato tebatera nnyo kubeera consistence naye mulabika Pendo bora batwayo mide ne musoboga mu kiro nga tuva kiboga program ire kiro mu kiboga kye kibakwasa sumbuse bige bige mani so kasumbuse sinze simani omukuru omukuru akalondo tekamu mazi na tumya ne bidala wabone yanziza nyene yanzi gobala nyo so tubagala nyo banaye mwe balok subscribing mwe balok sharing mwe balok reacting ku mungeri yonna ku channels za Pay TV 10 gano mazima the investigator at any quiz media sonno ndoza ne Megatron tugenda yo cha tugenda yo muri kugacha kale gachalo ekyali musasa bachali yo musasa njagala okubebaze nnyo okutulaba bwe mutyo ate nokutugumikiriza nakwezo waliwo abantu abakwata obuntu nti babusalamu waliwo akange ke basazeemu awo njagala okwebaza abalabi ba channel zino nti nno nti nabadde simanyi naye nabadde ndoza nkisuubira nti nno nti tuli bategeevu era temwatu disappointinze omuntu bw'asala mu akanto olina okumanya lwaki oli yayogedde bwato naki so njagala okwetondera abo abatantegeera si lwakuba nti saali mutuufu naye sometimes tukirekerayo kubanga bobo communicating kati ku level yaffe ngaffe nabo tutudde wano tetubyogera nga bwe biri ekitegeera tetubyogera nga bwe biri normale kitwalira omuntu akaseera ebi statements ezimu n'oziyingiramu gwe kennyini aziwulidde kyobola tubeera nnyo eri ku investigator tubagamba mufube nnyo okusoma ebitawandiikiddwa muwulirize nnyo ebitayogeddwa n'obugambo obwo sanyiza okubalaba ndugu Mkama wange naye kwezi kwena ndoza go tusinga obukulu naye gwe galubindi za kubuuka ziti zimba singa obulamu tuli balwa muli ba disabled nze nakkiriza kale bwe tutyo bwe tuline bannaffe bwe tugenda okutambula era nga topics eziri mu ddiiro wawulidde omukulu Balamu by emphasizing nti no abaana bano abakwatibwa olw'ebyobufuzi n'okusingira ddala okuba mu kibiina ekya National Unity Platform abatwalibwa ne bateekebwako emisango egy'obutujju okusangibwa n'ebbomu enkolerere n'ebirala enteekateeka ziwedde ez'okubayimbula maybe sabbiiti ejja byonna bwe binaaba nga bitambudde bulungi tulina topic endala ekwata ku kulonda okugenda mu maaso mu kiseera kino eri mu bitundu eby'ekisolo nga balonda omubaka omukyalo wa disitulikiti y'ekisolo wabaddeyo naye okweyawulayawulamu nga Filimoni Mateke ssentebe wa NRM ekisolo agamba tajja kuwagira kandidaati wa NRM eyajja walaba ate n'ebya Nuupu nabo aba Nuupu nga bagamba nti aa Kyagulanyi ono omukyala gwe yalonda yamulonda kubanga amulina kakakwate ate ne tuwulira nti ne Zaake naye yanyiize mbu ate Sultani naye muntu we ate kati Kyagulanyi ate atamuyingiramu atya byonna biri awo tugenda kubyogerako wano n'ensonga endala nnyingi ezigenda okujja
nenga egendo kukulembera ye yabaana aba nationality platform abakirize misange jo butuju nokusangibwa nebyo kulwanyisa ebiralalala abasubira okuteebwa sabitija nenda kutandika ne sava dini rubowa atunyonyole yo kunonyereza bo yakutusiza deni insonge yo wajitusewa mukujinonyereza kamera za fengawe ziri ntibulika sera zino kuwanga ziri kurugudo okwetegereza biche biri emabega we bisenge bya mawulire President Museveni wetuogerere ekiwandiiko kiri ku meeza ye oluvannyuma lw'okuba nti abaana bano mu kkooti bakkiriza emisango gyabwe. Yes. A pressure yaliwo nnene wakati awo naye nga bw'omanyi nti jjajjamu amesiye muntu ow'okuteeka ku nninga bw'abaana akola ekintu aba ayagala nnyo okukiyisa mu kye bayita amateeka kireme mulekako track record nti yatulugunya gundi ne gundi kati ye yabasaba okuva ne lunaku lwe baali balayira bano babbalamulwe yagenda ne Katerega ali. Yes. N'abaga nti nedda mugende mu kkooti kkooti zo zijja kumbuulira emisango gyabwe tulabe ekyokubakolera ng'abagezaako batwala mu layini entuufu ey'amateeka. Yes. Nti aleme gamba nti yabasibira obwereere okusiba mu Uganda okusiba n'osibe bagenda okubanga be basoose okusibwa mu nsonga z'ebyobufuzi babaddewo wana abantu bangi bannasulu bonnamu abalaba babasiba nga bagamala okuwaba gavumenti ne babateeka munda ate era pulezidenti bano si baagenda okuba kubanga bagenda bateera mu nkola eya pardon agenda bawa ekisonyiwo oluvannyuma lw'okusingisibwa emisango agenda bawa ekisonyiwo ngera bw'azaakola ku bantu bangi wano tujjukirako lw'amafa baamuwaako pardon. Yes. Waliwo omusajja baali bamuyita Shamakuki baamuwaako pardon lwakasisi baamuwa pardon ne n'abalala bangi babadde ku nsonga z'ebyobufuzi zibasibiza eziwera bangi babawadde pardon ne bafuluma era ne batambuza obulamu bwabwe nga bwe balina abasinga obungi kubeera nzijukira ne mu covid awo era yataako abasibe abaali over something like 833 nabo baabataako nga ekibateeseza kyali kyakuba nti baali bakendeeza omujjuzo mu makomera ne juzi wano era yabalagira bate abasibe bonna abali ku busangosango buno bwa simanyi baali bakwata mu 35 obusango buno bwa kunywa njaga aido biki ne babayimbula era ne mu 2022 awo yatawo era abasibe abaali bakwata mu 7 nga pardon president it's a prerogative gye bamuwa nga yagikozesa mu buyinza bwe nga president n'amawanga amalala tuzze tulabeera nga bayimbula abasibe bye babadde bakutte ne bagamba nti bano babasunye emisango gye babadde balina bagende batambuza obulamu bwabwe okuddako kati bannaffe abali ku ludda olw'ebyobufuzi nja kusooka okutandika ne minisita yatandika ekintu kino Balamu. Yes. Balamu abadde asanga akaseera akazibu gy'abadde atambula ebweru eyo nga bw'atuukayo bamugamba musooke kubajjukira ye minisita w'abavubuka ate ne bano bagwa mu doketi ye y'abavubuka nga bamugamba nti by'oyagala tukole biriko obukwakkulizo mulina abasibe be mwasiba ab'ensonga z'ebyobufuzi nga bano bwe baabataagingako kati ne bamugamba mute bali ebisigadde nammwe tubikole. Yes. Kati ye Balamu n'ateekinga initiative ye ey'okwogerezeganya ne pulezidenti kati n'ekirala kyennyinza okubagamba ekiri exclusive Ssaabasajja Kabaka yasisinkana Balamu n'amugamba gavude Namibia. Yes. Recently wano n'amugamba ensonga y'abaana abo nga bwe weeyama nakulaba ku TV maliriza abaana abo babate ebintu ebyo tebinyuma. Yes. Kabaka mwennyini ensonga eno naye yagiyingiramu kakati Balamu n'asitula obubaka bwe bamuwadde n'abutwala ewaani ewa pulezidenti n'amunyonnyola pulezidenti n'amugamba nti ekkooti bwe zimaliriza mundeetera ekiwandiiko bwetaaba esabbiiti ejja tebakyasobola kuba nga baweza wiikisi bbiri mu kkomera kati bagenda kuba bateerebwa. Okay. That is exclusive from impeccable sources zenabadde njogera nazo because I took initiative to talk to them nkakase nti ddala kituufu bagenda kuteebwa era ekirala ekiriwo nti ate sayidi eno ey'abaana babadde babakolerako ebyobufuzi kuba babadde basolisitinga ssente bo kibanyiiza. Yes. Nti lwaki lwaki bakkiriza emisango lwaki abasonyiwa lwaki akola ki kakati ekyo wekireetera okulaga nti nno we play double standards mu bintu by'obufuzi bya Uganda ogamba nti oli lwaki yeetonda omusango kulwakuba si wuwo yaaliyo
Because I stand again to put it on record. There was a meeting nje nalimu nze kenyini. Mwalimu abaganda ba Bobi Wine babiri. Yes. Sijabono nila manya gabwe. Because bali mu meeting yeyo. Mwalimu na abantu abalala bali basatu. Bali ba security. Yes. Kati meeting njigwa muti antibali wa gendo kuja bansanga ndine muganda wa Bobi Wine yoyo mtu alitu inabietu ogeda. Biali vya music. Kati denyo abakuru bano ne bajja. Mwaka chini. Nga watu kuteba edi ya we. Baguni bano ba edi mutuwe. We baba kuatila neno bia nili. Yes. Baganda wa Bobi Wine yaba ababili. Bali ba inache baba tuma. Kababe itaga. Nyari woku ulirize vini. Baba tuma wa Bobi Wine, baba tuma rudu. Wa Bobi Wine, Burundi. Kati waliko ya kubate lako kwa kuruzo na baga anti, nebwe muna wa ya gala mukoreche mwa gala. Isu egenda kubele mja geno baga, mamungino kutaba charibe. Elawe mutaba charibe, bino bie mwa gala biangunyo. Yes. Obiba kore lako. Na mga echo chonka kasanja kubele lako, okukaka santi chikorebwa. Omu kubakuru ba Bobi Wine yako. Yes. Nebakanya. Nebagenda kati rolu nakolwaddako kuba nalini nogoberera ensonge eyo ojiguse then omukyalo omukubo bali balino musitula babeko bamutwala oyo Zedriga kuokomyawo Zedriga bamusasudde na sente Zedriga yali agenda nze kenyini nze na recording gaba kuba munno nze na recording on record nze na recording yes. Na yogere bigamu nga agamantia awadda ya gala genda mu AU no mwuri mweguri. Yes. Elango mtu kwa limu kukonsulting okwe guzako ya liola rotunu. Na mga soko lindeko kura ila kukwebo gendela wanubadja kuita traitor. Kakati information bweri ikina na asigala wawu. Na yaka sente koya kafuna milioni bitano zoba azimungwa. Ani azimungwa? Zava yoje zava. Nebazimungwa. Ngaza college. Yakanya. Na abo kubazi Zedriga yali atwale bitundu byo mambuka. Atera nga ye vice president wabo. Kakati obutakanyo gwali buli wawo bakutta abantu abamu babasibye era abaana abo bebakwate yo DR forms bikibyo na babata. Kati nga Luwongo ya DR form ezimu azikutta aziwambi. Yes. Mamu gamba tugende tuwolereza abaana mu kkooti agamba kineda tekyetaagisa. Kakane mamu gamba bali bali ba agent baffe. Babasiba lwaki tugenda ne tubajjayo. Kati omukyalo ono nayingira mu negotiation. Ne government. Ne government. Yede bitano ya bilia. Kubenge ya leta sentezo mumanyi. Bamu itakisa. Hey. Ya zileta. Kiso yedabwe tude mabega. Ye yalimu kutesa ganya kwa naecho kanchireke. Kubenge chini too sensitive to the security of the country. Okay. Kiso yogweba waka sentako na haka mwlete. Dirao no mchana ganti. Newe chupache tagisa kumitingila muofisi ya jeno mwozi munda mwenyini. Nja kugenda. Nja kugenda. Sina buzibu. Kubanga nze nako yedaba na bayaye. Hey. Kakati na abulao ya bako sinio kumare miaka gumwe bili ngatala vikako. Katibwe mbayo nemba kuba nemba ganti. We mumba mtu gama anti no chino na chino na Zedriga alikuwa. Neba situka. Rubongo ya Nyanzi Senyonyi Bobi Wine. Nibavuga nibagende wa Zedriga. Nibakanya na ye. Yes. Okukoma wade kutrailo yawe. Baina kasente kibamu wayo. Ade kubanga bali bamazo goba mpuge bintu bitabuse. Katinga teto inako jagama antiba vai sibo na. Bagenzi. Obefuri doba gobye. Ogamente chibino chitambuliza mateka ya. Ino kumia o Zedriga. Rana mkwa sarolo yoku gobaani mpuga. Lachitu ogera kubine bintu. Tukula ganti wali what negotiation is a ziri backdoor. Abantu zibatalaba. Nenga atewa na basaja boba zibenefiti nga ni bazifunamu. Yes. Kati atene bavao, bone bakula ganti bano kunegosieti nga bino bivyo negosieti ngida abana. Echo chiba chichamu. Echo chichamu nyo. Nenga abana waliwa wade makomera, okumare miyake satu. Webacharibo vama layo just miezi munana. Nibafuwa. No kubenduruzo nazona, no negosieti nga. No signing ane kubiwanike mimkubanga Bobi Wine abimanyi. Yes. Bwe bali bayimbulaba Edmonton eno Bianili Dani Magiki ono gwe babadde bakadamu kusiba akirewo waliwo aliho nono omuwandisi omuyambi woyo simukebyu yesitegera bulungi yani Don Self bonna Bobi Wine ya signing ku kiwandike ekyo nga kigamba kye kiwandike era kiwandike ekyo kyali ko bwe bali babata babagamba tebalina kusuka Kampala Metropolitan
Njagala mbulire yolo nakulumu edimotwe obapo nabe nkumenye dabu le bali baze yoko mu koti emachi baba yimbu mbabadde obabadde bwero babadde bwongereza tebaddanga nayo no emisango ya dokwe reportinga mu koti jukira te baba tanti emisango baji basonyi baba tera ku bail oyino kusigalanga we reportinga ku koti tebali nyanga yono lunaku no lunaku Kwa sababu ya kuzifuna baadhi ya watu wazibadhi ya kuwa kwe kwali nabo bagundi bano Sky soja moyali Sky soja moyali kwanze nabasange kitalia era mu mirundi je nali kitalia nabo emyeze ebiri nalaba ko Bobi Wine yavuga kaka moto ka kebyo kulya bulunye nakaleta nayita ka abo bokka bana abalala abaliyo bano yabagoba nayita ko bachalibe bachalibe bokabe bajja ne batiko usawo mchele sukari bichine bayingiza boxi za amazi era bano baba bayayana okugenda ne bagamba mugende temuli ku rosti bus mwemuli babu kofira mugende ni baba goba abo kofira banja wulo ne banja bali banja wulo kubano kwa awe kitali wali wabana bali woku order ministers orders manyi biki binji bibali emisange ejiruwo je baba sibira kati baba bagenda kutabano nze sikina ko buzibu baba te eno si egendo kusoka pado ni egendo kubange yes beta agedde mbeli yabwe nga abantu nebi na abantu bayino kubimanya nti negotiation zina abasajja bali muzikola ku lwo bulungi lwabwe si lwa bya bufuzi bya Uganda yes boba bifunye munga mu yache nabanga kaduka kayinzo okufuna mwenkenyera kwanga akajjaka badde kava bwewe lwao kanji okulabirira abakulu bane atenga tebazitwala yo just ba appearinga ko bwa appearinzi zininako family yomcha yomwana ono omono yeto ndoyo kubaita mujahidin yoyo nge complaininga ne rubongo yoyo ensimbi zi yabakunganya konti omwana agenda kukola ku nsonga z'okumuta ate namala nagana baloyo okugenda nagana baloyo okugenda abasajja balwala obulwadde bwa sente bazagala nnyo bazagala nnyo niyo obulo mwigwenda bamunti abantu bana abafiriddwa abantu baabwe amakamangi gasanyeewo ebintu by'abantu bangi byonone sabana tebasomye gwe myaka esatu nosebo mnango okubeera mu kkomera kita kya kuzannyira si kintu kitono nnyo okay kali oyabadde saava n'entandikwa eyo mukulu tugume ensonga eno wajogerako to ogamba nti abaana bano babayimbule era ng'ogamba nti no tewali kuwananya kwonna enteeseganya zigende mu maaso abataagala nteeseganya balina kye bakweka bw'otunuulira ng'ekiseera kino kituuse balamu okutuuka ku ntikko n'okuwangula omusalaba gw'abaddeko ogw'okuyimbula abaana lwandikitunudde otya nga gakyalo nze ekyokuyimbula tize si kigaana oba ani yakwatibwa oba bamukwatira wa bwe babasazeewo bamuyimbule nze ekyo nkyaniriza kubanga ekkomera omuntu okwagaliza ekkomera nakugamba wana bakwagaliza kufa nakunyonyola n'engeri gy'otuuka mu kkomera nga toligendangamu lw'osooka okwemoora awo ne weemuura toyagala kisenge kukusemberera n'oyimirira ne weekwata bw'oti ne bakuleka essaawa bakubuuza kyekusibiza bw'oluleeta gunda kuba oluyi nagamba gwe muzeeyi tobireeta wano nze nagenda banyingiza nga ndi musuuti naye namaliriza byonna byeyambudde nze kennyini tosobola kubeera mu otuuka wali nali musuuti banyingiza nga ndi musuuti naye namaliriza ng'essuuti nze kennyini njijeemu nga njeyalidde wansi ate nayo bagikujjako ne bagamba muzeeyi toleeta wano olugezigezi ate ne bagitwala abayaaye mulimu ba RP abatasaaga abali bomuli mundu bakatikira abali muli olina okuleeta ssente n'osasula ez'okusula n'osasula ezaaki osooka ku kisenge n'osooka oyimirira bw'otwagala kusemberera kisenge olaba kiddugala olaba ekisenge kiddugala n'olalekanyimirira oyimirira essaawa n'eyitako n'otendewererwa n'owulira nga tokyasobola ate n'okisemberera ati n'ogamba wano wansize sigenda kwebakawo wana wafaana bwe wati essaawa ng'olowooza bagenda kuyimbula mu ssaawa ng'ezo essaawa n'eggwako ey'okubiri
Ateno kaka na bweke nyini. Mm. No tura. Yes. Mubaro kutuwa noga wano sinja kweba kawo. Mm. Eresani zita obiri. Bweke nyini no ukurashi. Yes. Niweba ka. Mm. Kwe gambe mbera mbinyo mukomera. Olibu akugama nti nkuyimbro ve mukomera. Weba za Katonda. Yes. Na yense chigambo chengamba. Tubura mwaba anta abogeza abarunji. Abogeza government. Abantu bategere. Nti ebintu bitambula bitya mugwanga. Mm. Abantu waro propaganda genda mbase tari. Nunji, naba tulagenda neyo. Umanyani, abana nabano babaja nga baja jeturi. Baja nechi papuranga cha people power. Yes. Nga chisa ini nga burunji chiriko ne head gund. Head ngo inzo gandu watu gamba nte chivina chino chiru registered. Nse narinja gangende nchino nye rezi. Chwana muna ganti wa chintu chino chile wika chiru registered chiri gundi. Chiri wachona. People power. Nga baga mbabaji wandis. Mm. Ni wajiri wakuri ndagano ne NUP. Nga NUP chivina chabia ufuzi nga chwe chabwe si chivandis. Mm. Ni nga bachibatu kubia chivandis. Ni yati kwa namu mwachitege nanti balamu ya wandisize chini. Aha. Nga chibina chakule. Ya chuwandi ikisa ruvanyumecho. Ya chaja ruvanyumecho. Ya chaja ruvanyumecho. Ya walipu bajanga bachirinaga baga tuwa chuwandi isa. Nenze neba gamba tusoke tunonyereze tukore sachi. Ye. Tukore sachi. Hati wanubodi wachwara mali waganti hachira mikamuchu unibaku kusaini nganga siri uo. Nima saini nga. Nga wawu kubie chuwane chibina ni wachitwarida wanga wachitwaride kumpeo. Kati wana abana, noru aliroka kati baku gamba. Nta abana alwari mkomera wa NUP nkura hira, ndi mkuri style. Teri mwana wa NUP ali mkomera. Bacha. Nchidamu. Hmm. Teri mwana wa NUP ali mkomera. Aba abana tebari ba NUP. Ba people power. Obaba people power, tewari ya mwari na kadiza people power, bazirina. Kwa mwari kwa ni napka enamba, nagamba nsendi mwe people power, ndi namba 10, ni namba 12. Kwa hivyo wali na kadi ya NUP, jiba mkwata na yu. Mweche mutamba nyanti NUP chibina buwe tuwajira. Abantu wetu wali na ubari wakade. Abantu chinana, bari chinana mwomu. Abari wa mazo kwe waandisa. Ngaba memba. Abana basi garaba na abajia, abavubuka. Teri muntu ya yongera koku register NUP. Nye waandisa ntu wa NUP. Kati gwe, abantu wa bakwata. Bakwata wa NUP wa bakwata wa wagizi wachaguranyi. These were personal friends to chaguranyi. Owa personal supporters to chaguranyi as an individual. Mm. Na yeto isa kukosa chifana nye chaguranyi as an individual. No genda no chituwara monsi yona no gamba bako atabawa gizwa NUP. No gamba no bamemba ba NUP. Tebarina. Mchibina chepi ufuzo te kwangu ori muwandi isengu ori na card. Katugwa okumanyi. Yes. Okumanya gwe. Ntigwe ori wachibina simanyi kati wote. Simanyi uriwe NUP. Uri uingide mweni yupi. Ndi mpolampu. Mweni yupi. Hati kwe, omutu kwa kubuza mweni yupi nito orina ambachi. Ingira kwa furuma. Neche mkugamba, gono karo orinachi. Neba liyaba na bebako atabari tebari na deka wandiko kona karaganti bachi. Ba NUP. Bari ba wagizi wa chaguranyi. Bari ba genze kuwagira chaguranyi. Niba tukeri. Niba bakwata. So, bandi ba devu na njizi wabwani. Okuranga abana abu bavayo. Chaguranyi. Ngao muntu yari avunanibwa kubana abana bari bamuwagira bari buvunanyizibwa abwe kuranga abana abano bafuruma ekomera buri ngeri yonna kwange mi watu ajaliwo ndosoro kutesa osoro kuroto osoro kora kino ebintu abana abamu olokuba nti wari wo register eraganta abana bageze tugenze negundi abana mbakore ebintu ebyenjawulo nze motoke yange baji kuba ukimanye baji kuba nibajase ndabirwamu iyi mabega narimva nari ntambura bwe ngatuse ngakukanyanyawo nibashanga we kanyanya no gamba imirira tebabuza kirabira gamba leta sent ngasizira ndo kwate mu kayuna nibajiwa baji kuba jinja dene bwerit nibajiwa erechintu chabwa tukira mwanti bari bekarakasa atogamba nti bane chari chabwa tukiramu kati ne chikuraga nti abantu bo rwandira kati bo gamba to rwandira mawulire no gende bweru no gamba abantu bange abagizi ba kibina bakwatibwa abagizi ba NUP choyogera si kitufu there would be someone to explain that to the public abana abo tebari ba member ba NUP bari ba wagizi ba chaguranyi chaguranyi no buvunanyizwa okuranga abana abo bavayo nabo tubali ba member ba NUP tebali ba member ba NUP na yego labanga cha buvunanyizwa government okubanyigiriza kubakitisa ebisange kati kati burwozo omusango bozo musango guvunani bwako emisango kya kuri minute giri munti gundi nyambako ubo kitegera tegiri munti gundi nyambako nti gundi ndwanirako tegurimu bozo musango gwa kuri mino oja kuguvunani bwako gwe kenyini ngo omuntu kati government bote bayinza kureka bintu ebiri yawe nebitambula basobola kwata omuntu fena tukwatiddwa
twali tukwatiddwako nga bakubidde police is ate police erina obuyinza zenne emisango 18 mu ggwanga lyonna gitanvangako okuva eri kanungu kabaale ludda wanga nkolayo kwekalakasa ne bansiba bokitegeera atonze sisdayo se reportinga ngene ne reportinga ngende ne reportinga awamu awamu nze kati nabivaako bakole kye baagala kwanga tokole otusa nokowa so that is a chengeza ko bagamba nti abaana okuteebwa yes bateebwe naye condition enegamba nti baali bawagizi ba NUP kiringa ekigamba nti NRM ekibiina ekiri mu buyinza kyasiba abaana ba NUP abali mu opposition ekitali kituufu kubanga abaana abo abasinga baali ba poor youth tebaali bamemba ba NUP kiri nkugambye baali ba poor youth they were NRM youth bali bana benaremu naye nga bali n'ebibanyiga niwagira mama mbabazi prime minister mama mbabazi nga yesimbyewo gwe byarema nibanyiga mu kunyiga kwabwe kwe kugenda bawagirani people power era n'olwaleero kyovola kyagulanya obuzibu bwali na mu buwagizo kulanga buserebye abaana baddayo baddayo dda bali mu NRM baddayo bwe nkugamba nze namba jenina a big number went back katovola bakati mu kiseera kino waali bwati bwali kati bano abaasigala be baatwala baakozesa obusungu nga tebabukolera na Kyagulanyi ng'omuntu naye nga babukola bawula beetamiddwa gavumenti gye baali bawagira ng'abavubuka ojjukira Kayihura General Kayihura yali ku rutinga miliyoni 10 n'ezo ezaba babayitanga Boda 2020 waliwo kye yakola crime preventers obajjukira munjjukira mulowooza baragawa beba abaana abo bali n'obusungu Kayihura bamutawanyiza mbambazi bamutawanyiza ate baali balowooza nti bakikwata be bagendagenda mu bifo ebyenjawulo mu gavumenti kati abaana abo abamu baali batendeke ngaamu babatendeke mundu babatwala ludda wawona ne babatendeka abaana abo balina kapasiti esobola okukola ebintu ebyenjawulo n'okujja kuga kyali kisoboka it was very much possible kati omuntu gavumenti bwefuna amawulire bwegatyo neraba ata abantu abeekunze mu ngeri eyo yo terabira mu kifaananyi kya Kyagulanyi as an individual ekyo kyekitubaali kyekitulema erabira mu bali abasobola okukozinga problem kubaako kye bakola era kyovula abaana abasinga baakwatibwa so kati nze okubataba bate kubanga kaabe nga wa prime crime preventer kaabeere wa boda 2010 kaabaani wadembe okubanga ateebwa bw'abanga afunye omwaganyo oguteebwa naye enkozi z'ebibi zaalimu so nze kyokubata sikirinaako ki buzibu ate sandiyagadde nti Baram akitwale ng'akaddaala k'ebyobufuzi okugamba nti ye yaleetedde abaana bano kubata no ngate kyakirese batadde abantu bangi nga Baram si yakirimu era obugumba obadde oyogera bonna Baram si yakibaddemu batta abantu ng'otaddeku ne Sam Mukwaku eyali abayeekera bayingidde obuyeekera abantu be baata baali 72 babateera ku parliamentary amnesty nga bakendu kyamuzi ne babike bebaleese egunda eyo mugende bo batta nibo bonna nibabasumulula Baram wasn't there abasinga baali bavubuka so kati nze he takes the credit even another information on agenze nayo gera point yabadde ntufe ya card wakimanyi nti abaana bangi abadduka wano bonna ne bagenda mu diaspora eyo nga bagenze okusaba asylum ekimu kubasinge ekibalemeseza ate kakati bakuba eno babaweereze cards ezo ti bwe bagenda okutuuka wali okunnyonnyola story yaabwe lwaki yadduka era lwaki balina omuwa asylum nga ekibiina kiyeegamba nti yali waku kibiina kuli talina kaadi yaakyo ebintu ebifaananyi byalagayo baamukuba ayimiridde mabega wa Kyagulanyi n'afunayo akafaananyi n'agenda nako anyway sijja kubanga ata balabule naye nga ekikulu kya byonna ekisinga abasinga obungi ku bo tebalina yadde ekiwandiiko ekibalaga ono kyayogera kituufu so kati nze yes nze Baram sigenda kumuwa credit kubanga abaana abo ebbanga lye bamaze bandibadde baateebwa dda either on bail oba nga babasalira eteeka bwe ligamba kati kulirira enteeka likugamba nti omuntu bw'anaasibibwanga mukomera ebbanga lina ebbanga lyalina okuba ng'apiyalinga oba ajja mu maaso g'omulamuzi asobole okusaba bail
ye constitution je tulina constitution ye yononji na ye kola ku koti ya maji wona wona ili nokola bwana bwe nokola kana omulamuzali ku koti ya maji sosomanga pateleka atikati kankubule kino abatna mateka je bali mujebali nyonyo nyonyo ninga bachiyamani bachiyamani nyonyo kakati mwanyika ati nze kankubule kino je yali nabwagizi banji wano era banji baba kwata bavayo batya nabala kale abamubasigarayo ne sebagara ali nabwagizi banji bavayo batya nze ebintu ebimwe birino kugoberera amateeka bugate gagobereddwa gusagaro tekinke credit in irregularity kubanga wabaddewo butatebwa nokuwebwa beru katomura waliro gamenti mbabatadde katikure ditebele yyo kwa yungu ntoku msiwami yake satu ngatara bikanga maso gomra mzuwati wa mutanga kubeiru chichamu chichiri mmateka ze chovura sinza kwa kure ditibaramu sobola abana namu nwandi wa deba haba tada in reality obaba wakiziba chaguranyi obate bari obaba bari bainare obaba haribachi bari badeba ate wada na yenze chemanyi katimukasera kano wagenda chiko zange chebi obufuze era chemanyi ba maze doktege kasenti ze bagendo kwa burumwana wagenda mua yo milioni bibiri bibiri inga senti nyingi nyo kume wazi bulungi anti kakati mwabazi wakanya mwe mumanyi bwebanga senyu nyibanwa milioni bibiri mwana za kugaba ko bugabinga atamura eh kakati bwebanga senyonyi senyonyi wawano abade ono ngafune mitwaro nkaga kwa ni tv olwalero kakati eh kanjive ko kare kanje naye kanjogere kwanga tsija abada akola anti nyawo je wakora je wakora kakati gwe muri nabyo mu project senyonyi icyo cyo kuvuga mu Kenya milioni bibiri mwaga kugaba ko buki mugabi talina muvuna toria muvunana kakati oganira watu bagenda kubawa era nabadde mpa magezi bane bagenda bawa bagenda bawa government agenda bawa nabadde prime 7 bamazedo zitegeka nze kubulira amazima list weri abana bagenda bawa bagende bakore necho kitufu center achayogera kitufu kwanga ba edimuto abo nabo mukubata bamba mu milioni 2 bamuwa edimuto ko yazime nafa wari nyumba wari nafa mizigo tyari suranga mizigo ka wempe kati mwe bananga bagenda bawa sente bagenda in fact kankubule na mawuri egebali na government ze chemba de nkugamba bakuraga ntabana bano historically bari ba NRM era bari ba mbabazi na ba general kayihura yabakora bari bayita sauti ya vijana yes kati bakugamba bakuraga ntabari ba NUP era bwe bagambye nti muzeyi jaja twagara kubako che tukuranga tuvude wano ya awabantu be NRM be bano bemuroza nti beni yupi sibeni yupi ni yupi nge banga lyo neba data mati bayungira yaba wana naba ne bro ati se chen kugamba nkugambye NUP abana bafuka di beni yupi waruwe yali na kadi yo nanga gamanti ze diweni yupi eno kadi yange waruwe na mbere aganti dara bano bari mu register en yupi ntwa beni yupi bara bana benare bwe bogenda bawo atena rubongo yabogerera ye nyini na yewe nare ati ayingira di mweni yupi yayingira di bo mubuza katari namba chi bateka ko binamba namba byondo bibawo wabino ebitandikane 001 ngabitandikane chago yatandikane ni UP ye chibina ya kitandika hati mwe mugende maso ngamukora bimukora naye abana bonabona bakwatibwa bagenzo kukiraba ngabana bakwata abana be NRM era bagenda bawa sente okutandika okukola era kye kimu ogenda kulaba ekigenda okubeera obwe bagenda okukola ngaba campaigner atabajajja guno go gorinda be bagenda kwera ono mchara ya nono go basibono yani already ya rutaya ayagenda kubera ku campaign ne bagundo ono onayogere nyo ya nono ono wa wadwa kubo mudomo nyonyo mchara ryawo mvira akora za guni muwabuzi wa president konsonga zo kuvuma kali mukuru tugome bade amuwabula bya kupimwa acha muwabula chi boraba akora yakalo tubulire konsonge Segirinya yatebwa ne mukuru Alan Sewanyana kina wekirilatingira kono okutebwa kwa abana bano byo nebyo ne unya bwe unya mugana wange tugume credit on record I know jirekerani balam kuba balam yaya ino kutembeta ekintu kine ya kitandika ali masaya simfuga yes kakati na era kye kimu kubyamuletira obuzibu ne bakama abe kakati naye nga masaya simpuga yani ekitegeere okunegotiatinga ba ebibye bya kunegotiatingira under the table bano banabyabufuzi president Museveni is a populist yayagala ebintu bye nga biwawaala yes ekitegeere walina okubaawo omuntu n'akitembeeta ate nga kiringa ekiri official
Ntegere kaka. So katibala muna hachi kola chi? Na hachi tembe. Na hachi ambala. Na hachi nga. Na hachi gusa. Na hachi gusa. Ate nga bala mu. Saga la kuri imba. Ona mumanyi bulungi nyo. Na hizi bala mkwano gwange. Dala. Yes. Ntegere. I know him. He lives a public what? Never alliance but wa mugantu ya mkwano. He lives a public life. Era nawe mukusi bandozali ayi nabyagala mutesi. Bala mu olaba watu kilo kusiba omuntu. Muba muganye kukanya. Babalamu is an icon of peace making negotiations mu Uganda no banabya afuzi betuina. Simaye abantu bakimanya. Rachi yansiba. Hey. Kulemererwa kukanya. Bolemo kukanya wachi bakuteka abantu akusangye mukanyi. Yache mmanyi simanyi cyagenda maso. Neche mmanyi bayina ngeri je batuka mu. Ne bakanya nono obane bagano. Obane bagano kukanya. Ekitegera. Naye ngatego kubanga wali wente kateka zo kukanya. Yes. Ntegereka. Kubanzo za byali bya John oba. Biali ya John Kasami. Kadu bala maita hati ya John Kasami. Echitegele. Echitegele nti. Ya jawan dini bakanye. Yes. Kwa yevu zaabu za nagati kasumi. Hii. Kakati nagamba John Kasami umanyi. Saja jiromu kute. Ndarewe kwa la chiku wanza achagani. Ntegele. So. Bala ye yali omuntu omutuufu era ye muntu omutuufu ali ku record nti ya tembese ekintu kino era yensonga lwaki gundi atugambye bwana dini nti ne kabaka yagamba ye yes namugambo wa ekintu ekyo nkusabira kikole ki kiguse so we need to give him credit neera still President Museveni yali lonzo omuntu omulala eno kikola ki okimaliriza nejukira bwana mabujukira yachogera konga yakajja Jukira bundi mpuga yali mpuga yatandika ekintu kino nafulumya ko na ababaka ba parliament mu parliament yao mpuga yatandika ekintu kino naye kati wakati mumanyi gacho bano ne bajja bamukuba ababebe nyinyi ne bamutege ne bamutemetega tega wakati mumanyi yes ekitegere kati lopo ajja before lopo coming ono senyonyi gundi nakyambala bala nga lopo alabika interests ze simu ziri Nebe zaali badde mu boba no tayinza kugusa kya munne. Bwe buzibwe bayina ya abala banga promoting ampuga. Tasobola kugusa kya munne kye yatandika kirina okufa. Yakole biki? Era okwongera ku kyasa. Akole bipya. Lopo oyo yaleka alesi yali yatuzaako n'olukiike munyonyaawo. Lwali lwa kukola ku reforms, electoral reforms. Yes. Bubongo yanamuandikira ebbaluwa n'agiteeka ne kubanja kyalo n'agamba. Mpuga byatudde munyonye yo sibyaffe birowozo byengaye senyonyi boyaze ekintu kya reforms walabye babadde bakikola batya mu parliament bado bakikuba so kakati bala munachivuga naye njagala okutegeeza abanna Uganda ebintu bino tuzze tubyogerako nze nabyogerako dda ne ntuka nokukozesa olulimi olukakali ku bantu abannuupu abo abaali balowooza mbu tebeetaaga kuteesa let me tell you Bana abaana bakulidde mu bulamu bwa kuyimba, okitegeera bwa kubirwa nduulu, tamanyi kye bayita komera. Yes. Ndoza ne babatola mu makomera engeri gye balina ba fans. Ndoza babasibyanga obweru, kye bategeera kye bayita komera. Mr. Kwezi. Tebabeerangamu. Ekomera abasibe fenna batuyingiza saawa kumi ne tuyingira. Ne batandika otubala. Era ku 15 ne bakola shift abatekinga Mr. Kwezi omuntu abalatira omuntu abalatira mu kintu kyo bayite komera manya nti tasibwanga ko wabanga yali asibiddwako byali bya muzanyo gutuma nti tabaye nti bayita komera a wicked ekumala okutowolokoka ne wabanga oliya kutira kitaawo omusonyiwa najjani anaate sababaina kuteseza era kibagiza ko kulozisa abantu bano nti abaana abo ba mutima mugumu nnyo bo baba convince nothing like that ekomera zibunyo ekomera kye kintu kyokko omuntu kyayinza okukola nakukyusa endowooza zo ne bwoba w'amaanyi otya Kati guo manche waite komera. Na vwayo ntere devuru. Yes, manche waite komera. Likutereza. Iranze neba zono mkulu oyugundi.
byabashaija ntino nti makomerage gali rehabilitative sitegera gali rehabilitative abalima balima ebiliyo walimira era ndoza mulimi akyasinze mu Uganda which is okay wakati gwa abasibe babakuwa do bakozesa ekyo botalime uona akolaki sitegera ye mulimi akyasinze mu Uganda abatayogerwako naye amagundi amakomerage tulaba abaana abakola ebigezo bya tertiary institutions tulaba abaana abakola ebigezo bya UCE obo kitegeera ekitegeeza nti nno nti rehabilitatinga nyono omuwala yesibye simwe yayitira adokajona ekibonerezo kya kalabba Susan Kigula ya Kigula kana lawyer mulamba sebo ne yewolereza so omusango naguwangula ne bamuta so ekomera mu mbeera yonna ne bano bagundi ababeddeyo balwa kasisi baani nti balwadde bamanyiira basomeddeyo bakoze biki naye era akomawo watunulira lwa kasisi nga yakafuluma ndowooza ng'alinga omuntu abudde magumbi tegereka so abaana bano tebakyali kyekimu you cannot own a prisoner teri prisoner ayina ndowooza yenga omuntu takisoboka bamulowoleza bulowoleza endowooza ya prisoner teba yiye kasi totandika babu nambi kati omuntu yenna asobola mukyusa endowooza bangambireko mama gondi ya kyo kimanyi kuandika ebbaluwa mu Uganda yaleero mu .com niyo communicating oyina kuandika ebbaluwa atojiwo omuntu amalojiso mama omugambe nkwegayiridde kakati ekisaase wali olabawo nti bwogenda ku ky'omugenzi kaweesi wali awaliwo akasipo bakayita yaya oya mukama wange nkwebaziza nnyo webale nnyo webalidda simple because omuntu akkiriza okukwata akabalu wako n'ofukamira n'omwebaza naye nga tulina assurance nti agenda katwala naye mu mutima gwo newekakasa nti ako katuuse kenfunya ave Kampala katuuse mazima gakatona muggulu that is how hopeless you are ekomerawo eri kutuuse okuwa omuntu akabaluwa obanga akubye essimu neyitamu nti wuna kansabirire akwate n'agikwata kekabaluwa kali omuntu nakkiriza nti leeta ogambye eruddawa ha ye namala akubuuza for clarity ogambye eruddawa n'oddamu n'omulagiye kiwedde ako katuuse Stanley oba amusibira nga wazibu zimalamu amaanyi let me tell you muno na olinya ku muno otunule mukamoni wakiri olabe ku musana wakiri olabe ku bantu wakiri olabe mu basi you cannot tell me nti emyaka esatu okyayina endowooza y'abantu bali nga bwe batunulako bwe bati ku foreign banawe baabasiba nabo bakama baabwe bo tebaamala na mwaka nebafuluma mukadde waffe bo baawuza musango kyogwo bakama baffe fe bakama baffe be basoose okukola ki okuta be baplaninga byonna bye tugambye okukola ki bye tuvunaanibwa bo baabata what is it omuntu mulamu yenna ajja kwebuuza kiki ekiriwo wakati awo so you lost those boys royalty allegiance olunaku lwemwasosolamu abammwe nemubanuunayo bwe muti nemulekayo abaki because it is the same government gyogamba etta abantu gyogamba esiba abantu abatalina misango era yeeyo yabasiba babo bewata nebo baabata batya sirowooza nti abaana bano baafuna okunnyonnyolwa nti omanyi edi mutwe yayina tuma ku mutwe ye nayimbula olwa bulwadde omanyi gundi Nubianili yakwatibwa COVID ngeza bugeza ntegereka kwegamba ne babawo ensonga lwaki bali bayimbulwa mu budde record time mwe mulyoke musigaleyo bakigatto ntegereka so okuyimbulwa kw'abaana bano era nze nakugamba wano ndoza nali ku investigator ne bagamba abaana abo government si nsiru lwe babazaayo nti babazizaayo babalimandi nga ne baba basingisa omusango ne bagaba bajja kusala ekibonerezo something after 30 days kyendabye diini ngaagamba tezikyabula wiiki bbiri no obudde bwabwe bwe butukoze eki bwe baabawa ntegerekeka abantu balina ebintu bye baayogera wano naye ne bagamba no
Saa wazino, President Museveni ino kuwete kateka. Aba anabano, tagenda bale katari ngamu abanupa wabakasuka yomba funira kwa sende. Yewe baba yo, ino kumekinga shua nituwa naba imbachi. Chimu. Bwa anga bakuda muku ogera kuyabu fuzi. Baina kuogera ku jaja mwami na chi, na NRM. Tegereka. So, baby intu bino, na inga biona obubone lobo nobo na. Buku laga nti Bobi Wine. Wadde atimba abantu ebbula naye ayinza okuba nga tagenda kwesimbawo. Oluno? Ee, ayinza okubata. Obubone, anti okulangirira si kumala gayogera. Kubanga si yalina n'okwerangirira in the first place. Naye jjajja tayinza mukkiriza kutesimbawo. Anti madengera okulugamba nti ye kennyini okwesimbawo kwe kuli mu lusuubo. Kubanga, like these boys and girls, kyali kati kiri ali ku maseyani. Yam, nao kenyini usibolo kubango otambula na ingo otimanyi nga mbongo wo otimanyi ntintambula na egaya ino mbuwa guwanku ati deko budebo nagusika na kola chi. Nantuka. Guli kuchigiri wano. Budebo nagusika. Kakati osigala kumase ye, nchia inzo guta, no yitamu no gena na guwa bantu nebata labanti obadde musibe. Tegele kaka. So, chobola banti ajira na atea maulide gapegayo no neka monitor. Niku bomutwe munene, I'm going to stand for presidency. As if to many people, ya muntu agenda kwesimba kuba president gwe no monitor tochimanyi oliyoko kuba muntu omunene ogogona. So ebyo nebibeera bipange kutisa tiza kasuka association is in za imbura segirinya ne Alan Sewanya ani yasirimu era lwakizanyizanya abakulembeze mu mpuga anti kakati chenkulaga anti bali abana abaliyo. Bona abadde bakiga tubambinga wali Olivia oyo oba Olivia liki nga gwe bakuliriza situmanyi what she was in society okitegeera naye luli jjukira twasookeranga kuba MPs MPs wa mukulu wa mukubo dini banna MPs ne tutanga buyisi ku nsonga bwoti kyala wa mukulu wa mukubo nga ensonga bamukuliriza abagayi tebamalaga kuwa credit nga tobayina akakwali tebamala nkubuulira omuyimbi katino kankubulira omanyinti abasajja abo lwe basooka nga bakalayira abayimbi basooka ne beekyanga nga baga tugenda wali omusajja yeka yayogera ffe tatuwa chance. So actually abagundi abo abola baba basegirinya abo baani nze nyumirwa nnyo segirinya ne Alan Sewanya baleme ku revealinga how they negotiated their what ate nsabira nnyo abalonzi baabwe babakomyewo tubakumire ku gundi eyo ku tender hooks obakitegeera. Yebe bantu abajja beba MPs abajja okubeera abo nga tali fule NRM tali fule ki no nga tali fule opposition nga kazi bwe basi kadi oyo abagenda kola era kakati bwafu ayo ne baba ako pressure e kubanga omuntu conference mukole press omuntu yabaseseza yali mpuga okitegeera. Omulala chobola bantu nti owekitiibwa bwanika onawe bwanika ya kubanga nye jiru jino mutese rachite mukiriza abantu batese you get it rachite mwagala batese na echi tu ya chitani kilange cho kutesa ngampuga tanina manyika nyonte alimu kutesa so hebe nabia amala kugwa nituyo katumanya ati mpuga nebwani kabali bali chimu echitekeza ya lia atemela chine kubo manyo yu msajia musumba atimanyi nti wali oteme kubo Ononaliitamu. Ntegereka. Chobola abantu yayogera nnyo ku kintu bakkaanye nga akolera mpuuga ki. Kati bwe byategerekeka bine miliyoni ebitaano bannaaye. Sibyo ebyakubya mpuuga. Ebyakubya mpuuga byali bweru. Okitegeera? Bani meeting bazimanya mwe yagenda n'akuba n'asinga mukama we ensumika. Abazungu ne babuuza. Okitegeera? Ebirala byebyo kweyingiza mu kuteeseganya n'abajjako ki? N'abajjako omulyo.
ntegereka kuba abantu batugamba nimwe muri bantu bangeri mwe mutugamba nti Museveni ngondi Bobi Wine project ate mwe mutugamba nti ujaja mwami akolagane Museveni yes kubanga politics wa inokolati nanyumidwa nnyo gundi bebe kuli abadde ali ku shoyono nagama America yemwe sponsoring abaki aba opposition yemu yeweleza Uganda government ebyokulwanyisa ntegereka hii ya preparinga nti obudde bonna ketufunye gold n'ebyo ebisigadde ne amafuta obudde bonna bali ready okusponsoring omuntu agenda tukwatire mundu okwate mundu against this government bali ready omusponsoring kati nawe bakutegese ne bano abazanyi bakikazanyirizi bano aba politics bo baba pokera sente so they are the same people kaka ne Museveni yenyini tewali kiregitimizinga bukulembeze bwe nga Bobi Wine not noop by the way not noop nchidamo not noop Bobi Wine ngomuchi ngomuntu esegera kubanga gwali labye continent lubongo ya obasennyonyo oba whatever alina wagenze na attractinga gundi na attracting a masses ku one noop abajewa alina kubanga omukuru wali principal akola ki nga principal wali so it is Bobi Wine that legitimizes democratic government elected government yani democratically elected government ya President Museveni otegele mubya wandikibwa on paper ntegeleka so kati amuzanyisa bwatu alagiba na Uganda nti waliwo opposition alagabye bweru nti waliwo opposition atinga no opposition ya musajja uchi kya bayagala abatuuliza n'abatulaba mbasibudde bade simanyi ngenda kusinze maliriza tusibule naye kye mujagala mumanye nti tubagala nnyo tuli bantu tusobya tusobezebwako tunyiga tunyizibwa naye mu byonna nti ekigendererwa kyaffe bene wape ku investigate tuyita mindset change tuyina kukyusa bukyusa ndowooza embeera nga bwenjiraba bannabyabufuzi tebalina kye bagenda tuyamba wabula pe bannamawulire naffe mu society members tuyina okukyusa endowooza zaffe n'engeri gye tulabamu ebintu otherwise tewali gavumenti ono wa NRM ono wa NUP ono waki President Museveni eggwanga lino bwali agala bwalikola ki bwalitambuza alina obuyinza bungi nnyo ekitegeera naye ntuwekanga nti ne bwaba ayagala kusobya ku bannayuganda era ayita mu ki era ayita mu tteeka ne bana abaana agenda basonyiwa ng'ayita mu ki mu tteeka togenda gamba nti baabako waasinga no omuntu amaze ebbanga lya myaka esatu mu kkomera tabeerako waasi bamuwa olive what oyiro gundi is it hand of leaf ne yekwatako nakola ki yonajo womuweleza yekwatako nibo yali badenga kone yaze na mugama nti nze Museveni antumye bo langirya nti oliwa kone wange agenda kusonywa era asobolo kikola mukuru saba sibula batugende tubewa bigambo bya sande byayogedde biina ekintu kyebinzijukiza kyenu waliwo omukyala gwe baasiba baali bamuyita Sara Nabikolo ne Sandra Nakungu ne Jade Nashirako Nakungu bwe yali afuluma yabagamba ngenze bakola teekako mukyala w'omugenzi Kasiwukira naye bw'abagenda yagamba banne ngenze bikolako babate bwe yatuuka yayisawo emyaka 8 nga banne tebateekwanga tebakola ne bagamba banne mujje tubabulire ekituufu enzita gye twattamu omusajja oli ali ebweru yatusuula wano kakati bada abantu okuvaayo okwogera bye baayogera kibaba waira bateko kubanga baine bimu bye bali bakola bye bali no okukiriza bafune dembe lyabo ekinumye mu kibi kimu nti tetukonye ku nsonga y'ekisolo eyaleeteddezaako okutabuka n'omukulu naye ndowooza tuguma ayinza otuwa akadde n'agi tukolerako kuba yamanyi nnyo bakyala b'omukulu abo n'ensonga ezibatabula amazima gali nti abaana abo ebintu baabikola abasinga babikola kubanga nalabye ekyabadde ekisolo nga mmaliriza nga nsibula nze yensonga yange nakakasizza omukulembeze yaani naani yeyita omukulembeze ono yayiseewo bulungi nnyo ne komboyi ye n'abasajja b'esefusi nga batambulamu butambuzaawo
banobo naba abaddewo bagambye byali mu Arua twabimanya emisinde gyabaddawo geno kakanange kubu baliyeze byonna president naayitawo ati ekitegeeza nti eggwanga lino lirina president omusiba biri nga batugume bano bwe batera otugamba president waabwe tachali president wange omuntu atali muronde zaabeera atya president waabwe Ifosebo twachi bwamba bati yene nsonga ati... yabyo yomchala yo wagitegede yomchala ndokusibwa nje ntadde kakati kakati ate ne babi yenyini yabadabi yombedde mu banga yagenza okutegeera nga ate girlfriend ate kwatu bintu byatabusi enawe ebintu kwezi kwezi ebintu bitabuse ku ground erogendo kulya akalulu akagendo okubayo ne ko runaku yali wakusura yo in fact na yesimu za kubwa masimu ga kubwa ori abuteeka ko nabo umanyika katono omukura naba ne kwezi topike yetoge na jitu wa ku Saturday kwiche tujikola tujikola araba SF saba mukuma wa Stanley romanyi Stanley yafuna mu rutitiz titiz chakaba mutusa ko mukomera byabadayo gire ko meridu yari tuka mu katene ba mukubira ne mik yati yatitira munayiguma kati ya tukule ku malizema ah kaneda kans kansibure tujja bidda kale bijja mu babile bose buli do mwaka kastar custom ze mwanyi na ze mazo ogera ko ni mugayi nentu sense yongaye kwanga yagambye gituse nentu sense yongaye nti banange munyivu omukyara ho mukuru yanyize abandika mbasana abere bwomu bwe cyandi badene byaganye munango bumbe umwana wo burenzi yegazanya ate munaye mu musonywe choka yakutezake muriso ante zake zake na yagira nyo ate zake babagamba nti naye ye vera vera nyo munge ate zake bamusubira luyimba zake bamukubira no luyimba nti no nti nwa ni magega wa mauli naye muve ku mwana wa zake zake nenga ya zake bamugamba bambu ndembera sigundi yensongezo tizigira burundi ati gutambuka ko rwalero mbadde ne mukuru gidyo ntugume ne bidisabye mboko za basajja abakanza abo investigator ne Quincy Robinson owa Quincy Media Group mbere bulungi mwera ne nsibude dera yogera amazima nsibude kuoma